mwana wa tata mwana wa dadi tewachi alikulanga kulala kuona oyakuliranye mugambe ntiancho lunakuru ancha bwaba wabuza nti atenchachi muvire omanya tali kumuzuri waliwo atamanyita wali nsonga ndalayo na okujjako mukoro mawuno erogwe byafayo ogwamatikira gomutanda ogomulundi ogwabiri mu omunana tetuchabuza nti ruddawa fenna tuchimanyi jiri nkoni mubuddo kati abadde asagasagana nkusaba kalira tunyonyoke akaleero naye muganda wange buli lwawuliranga agamba nti ensi Buganda omuddanga munti ngagga atenga ebyaddala ngagga eri mutulubalyayo olunaku olwaliro mugaziyo obwongo ndesa amasaza ga Buganda 18 n'emu ku bigakwatako baani abagakulira nagambye kalira olugendo lubadde luwanvu lwe tuyiseemu bye tuyiseemu bibadde bingi okutuuka we tuli ku lwaleero Buganda okufuuka ensi eyeesiimisa buli omu si mu Buganda si mu Uganda si mu Africa wabula yeesiimisa nsi yonna njogera ku nsi Buganda naye owange obadde okimanyi nti Buganda yatandika n'amasaza asatu ge tuyitaga nansangwa Busiro lye lisooka era omwami alikulembererako empologoma ayitibwa Ssebwana nga mu kaseera kano aliko ye w'ekitiibwa Charles Kisiriiza era alina abamyuka babiri okuli asooka Aloysius Ssemanda owookubiri ye Vincent Kayongo essaza eryokubiri lye lya Kyaddondo eno kago ow'ekitiibwa Agnes Nakibirige Ssempa y'alikulembererako Ssaabasajja era mu ssaza Kyaddondo mwe muli n'ekibuga Kampala essaza eryokusatu ye Mawokota alikulembererako Kabaka ye Kayima ow'ekitiibwa Gabriel Kabonge kati era waliwo abuuza nti ate amasaza amala 15 agaweze 18 ge galiwa tulina essaza Kyaggwe omwami abasekiboobo essaza Busujju eno Kasujju ow'ekitiibwa Makajingo Kaberenge y'alikulembera essaza Bulemeezi eritwalibwa Kangaawo ow'ekitiibwa Ronald Mulondo olw'obutambala eritwalibwa Katambala nerijja nga gano Kabaka Kintu eyabula obubuzi ye yagajja ku batembuzi amalala ge galiwa sinnamala kati nga buddungire kawa eryo ne bwemba nga ndyogera akamwenyumwenyu kajja kokka ku matama anti gye nsibuka omwami alikulembera Kabaka ye Pookino era aliko ku lwaliro ye Jude Muleke waliwo essaza Ssingo eno omwami waalyo ye Mukwenda waliwo Buweekula likulemberwa Luweekula kw'oteeka Mawogola erikulemberwa Muteesa Gomba tujjukira nti bano be batwala n'ekikopo ky'amasaza eky'omwaka 2002 era eno Kitunzi y'alikulembera essaza Kabula Lumama y'alitwala essaza Kkooki lukulemberwa omwami wa Kabaka Kaamuswaga essaza Ssese likulemberwa Kkweba olw'obuvuma omwami waalyo Mbuubi y'alitwala Bugerere omwami waalyo Mugerere y'alitwala olwo n'ensembyayo essaza Buluuli erikulemberwa Kimbugwe mwana wa taata eyo y'ensi Buganda eyogerwako wonna ekibuga kya Buganda ekikulu kiyitibwa Mmengo Buganda etudde ku bwagaga bwa square kilomita uliriza bwa square kilomita emitwalo 6,143 n'obugwamu Buganda erimu abantu abasoba mubukadde 12 olulimi lwaffe olukulu era lwe twenyumirizaamu era nga lwe lulimi olusinga okwogerwa mu Uganda yonna Luganda ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala kiri mu Buganda Kabaka waffe atulamudde obulungi obutagambika emyaka 28 ye Ronald Edward Frederick Kimera Muwenda Mutebi owookubiri muzzukulu wa Muteesa Mwanga ne Chwa mwana wa taata mwana wa dadi awangale maso moja.